Eko ku fashion gwe mbaletedde olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ku ezo 1990s bangles. Wazirabako Alani? 19? Ezo bango eza 1990s. Aliwo ba anti bange abavange ebulaayi eyo nga be bazirina. Kati nno zaakomyewo mu guno omulembe. Naye ezo bangles naziraba eyo mu 80s. So kale naye nga zino bangles Bade Lawrence bwe tunatusiibula nzanyira yakayimba ka Peter wa Morgan Heritage. Okay, so ezo bango nga wolaba abo ba celebrities baziyambisa okustylinga outfit zaabwe. Osofuna bango nga wolaba Spice Dana nga bango ya pink nokwata earring. Oyo mwana Spice buli kimu yekijja kisanga yo. Awaliwo ne Irene Ntale oziraba ku mukono zakomyewo naye osobola ozikozesa okufuula outfit yo ebere colorful. Osobera nga tozinoonya. That's Chloe Bailey. Ngafa na Spice. Nedda. Si yeye. Nenga amufaanana. Tomula nga amufaanana. The beauty. Kale. So tukoyesa okujayo outfit yo wobo oyagala ogyongeremu ogispicing. Last time nabagamba accessorizing is very nice. Kati ntandise n'okuleetera ebimu ku ebintu by'osobola okukozesa ebikomyewo mu mirembe giri ejaggwako. Oba oli muvubuka onoonya engeri y'oku accessorizingamu outfit yo, osobola onnoonya ku ezo 1990s bangles n'ozigatta ku outfit yo n'olabikira ddala ng'omuntu ali ku mulembe guno. Kale obudde butukutte naye njagala okutwala okusaasira kwange eri abantu mwenna abanyumira reggae music. Twaviiriddwako omusajja amanyiddwa nga Peter Morgan wa Morgan Heritage. Ndi muntu anyumira nnyo abalaba stress zange. I enjoy two types of music. Okudaalira abali ku BBS abatalina nnambayo naye tugende maaso. Abala stress zange nyumirwa nnyo oldies then ne reggae nyumirwa nnyo Lucky Dube, nyumirwa nnyo Alain, nyumirwa nnyo Denick, nyumirwa nnyo Morgan Heritage. Naye omwami oyo Peter oyo wa Morgan Heritage bambi yafudde. Peter yankubira bankubidde ennyimba nnyingi nga Morgan Heritage. You don't need to have dreads to be a rasta. Coming back home, coming home. Bakubye ennyimba nga Down the River. Mwana kati Lawrence nonyeza yakayimba ka Morgan Heritage akali common oba coming back home. Tuketwa tusiibula nako no time kale. Tetugenda banga tusukawo. Rest in peace Peter, we shall miss you. But ekirungi mwaleka mutuwaddeyo show nga ba Morgan Heritage. Very beautiful. Tetugenda banga tusukawo olunaku olwaleero. Till next time Saturday saa 8 paka saa 9 zenyini nga tukuwa ebyakabi. Ssaabasajja Kabaka awangaale ne Nnaabagereka agerekere Obuganda. Bye bye.